Bukimu kisanze mu nnyumba atubulire maka ki ge batwala n'ebirala bingi nnyo etunayagala okutegeera ku mwami ono tujja kuba tubifuna bulungi nnyo njagala soka tweyanjulire then atubulire obuzibu bwavaawa sawutanso okulako ABS TV kali nnyabo amanya n'eddoboozi nze Jagwe Eric era nga mbeera bwayise Jagwe Eric tulesiimye okubeerako naawe akaseera kano munange bangambye obadde omaze ebbanga onkubira essimu eno nene bakyogera batyo ng'essimu bwekito kaakati mukwano kiki obuzibu buvuddewa obuzibu kale obwavaawo mukyalo okundekawo kyavanga bumanya abavubuka bwe tubeera n'emikwano gyaffe ng'oluusi tubeera ne tutambula ne tugenda ku mipiira ne tubeerako ku puulu kati omukyala ye ng'alowooza birala nti oba tubeera mu kunywa mwenge tubeera mu kuzannya zzaala nemugamba naawe ensonga tezisobola kukola ki kutuleetera kwawukana naye oba olabanga ensonga zolabanga enkulu ku gwe byolowooza byenkola kiri gy'oli oba oyagala genda naye bw'olizuula ekituufu nti si ekyo kye mbadde nga nkola ojja kudda. Olamaze n'ebbanga ki? Mbadde maze n'emyaka 2 n'emyezi ng'ena. Yabafa omukyala amanya ge yani? Omukyala kale baali bamuyita Nakachwa Shamimu. Era nga wayo baali basiraamu ninga kale era newaabwe baali nti tebamunjagaliza nnyo kuba naye naye nga omanyi omukwano gw'ekivubuka gwatuwaliriza okubeera ffenna kati ate abeewaabwe batandika okundaba n'emikwano gyange batandika omugamba nozolabe twagamba nga muvubuka abeera mbiri. Omuzalaamu abaana bameka? Yagenda n'olubuto naye ndi yali yandekera omwana wa myaka 3. Okay, mwale muyina kati be baana 2 yazaala? Abadde anaatira okuzaala awo agendedde nga bamanyi ab'embuto bafunamu obuzibu byava ku lubuto byava ku bigambo by'abantu simanyi. Okusinga kyosinga okumumisinga buli wabeera n'omuntu nga bamubadde mwagalana wabawa ebintu bye bamuyitamu ate oba oli awo birasobola kwerabira biki byosinga okumisinga ku mukyala Shamimu? Bingi nnyo kubanga ebisinga kale ng'ebyokulya bye yafumbanga byanzangamu amaanyi embeera gye nasanganga ewaka nga buli kimu kiriwe kirina kubeera mba njagala akasenya munawe nkasanga mba njagala ekyangwe nawe nkisanga akadomolako okunaabisa nawe nkasanga nga buli kimu kibeera seeti awaka nga waali ne kati buli kimu tekikyali nga bwe kyali n'amaka gennyini nga nze omusajja sikyagayina mu bulamu bwange. Ekyo nayagala okutegeera ko wangambye tukyalina amaka galaga wanze nga ngalaba wamaka si y'ennyumba? Amaka si y'ennyumba amaka yabeera omukyala. Ate bagamba amaka ge wagundi batulaga nnyumba ate gwe munaffe ago gegaliwa? Era amaka gatabaamu mukyala tegabeera maka. Ebeera ki? Ebeera nnyumba naye amaka gabaamu omwami n'omukyala. Okay, nze no mbadde manyi nti waliyo ekintu ekirala kye baatwala? Era yatwala obusajja bwange kale kyalinga kinyumirizawo kubanga omusajja kuba kati sikyali musajja kyekimu nga bwe nnali. Nze nga nawe oli musajja anti omukyala amaanyi gange ag'obusajja yagenda nago. Abaffe mutege amatu muwulirize ate museeyo omwoyo. Omwami Eric Jagwe ng'abeera bwayise anoonya mukyala we Shamimu Nakachwa wagenda munnaffe Nakachwa wagenda n'olekawo Jagwe n'omulekera akambe n'oleka ebikopo esowaani entamu wekidomola waleka ebintu byonna n'omwana naye obuzibu wakola ekintu kimu ate umemewe n'omutwala byuma tebikyasa kasooli okuva lwe wagenda kakati akwegayiridde agonze tukwegayirira okomewo Shamimu kubanga abasajja tetutegerekeka taata w'amatooke Shamimu atera okugulako wano ku matooke muwalanyirira bwati atera kukwatako ki wangi iriwa atera kukwata lyekisi tunoonya tulebuka nagwa Shamimu mbadde nze ngenda kubuuza amaani kale sijja gabuuza nkyeka nze anti always mbagamba nze ebimutemu sibitegeera ne bo baleka bagategedde amanya ng'agenda gaali gakola kuyeeka nga tegasobola kukola ku bakyala abalala. Era ngezezaako nnyo kubanga omusajja bw'onoogezaako n'ogamba awadde kino kyaliwo naye kangezeeko wano naye kiganye
mwali kuyaka nti Washamimu yaggwako abalala tebasobola kikwasaganya funa omukyala omulala omwesonyi. Simanyi kubanga abakyala bangi ne buli mukyala aba n'ekikula kye kati ye ndowooza kyekyali ekikula kyange. Yalina power bank yo. Abalala kale tebankolera nga ye. Tuleka naawe shia tebakolera nga ye batya. Kati gwe yagala gambe nti ekyagambe kyekyo. Wadde sikitegere tofudde kwanza sikitegedde njagala okutegeera. Abalala tebankolera nga ye bwe yali ankolera bintu bye nali njagala. Bwe yali akola bingi ate abalala bye batasobola kukola. Shamimu otera omulaba muwala anyirira omuwala Kutamulira